Twagala ddwaliro, tetwagala kintu kirala kyonna. Mwaka 2024 Lwakuna ennaku z'omwezi 8 tuli busaabala. Tulina osimba eddwaliro e Busaabala. Tetwetaaga kintu kyonna, tetwetaaga diversion, tetwetaaga bantu kyankalanya. Era njatwala okwebaza buli muntu asobodde okuleeta ka contribution ke. Mulimu abatuleetedde sementi, mulimu abatuleetedde amataffaali 99, mulimu abatuleetedde omusenyu, mulimu n'abatuleetedde amayinja. N'abavubuka b'okukyala basazeewo tuyambako, njatwala okusiima kwange. Mwebale nnyo. So katulizimbe ekijja kijje. Tetugenda kukkiriza diversion ya muntu yenna. Otegeera abaagaana ozimbawo amalwaliro ne bateekamu sipiiki ne tubasaba amataka ne bagaana okontributinga ku ddwaliro, tetugenda lyezimbira ate ligenda kuggwa ate ligenda yimirirawo. Ne bwe naabeera omu lazima era nga nabasuubiza nze moto yange eri waka nonti wadisi tukola si bigambo si kwogera nnyo kyetusinga okumanya kukola. Kati right now twatandise dda Omusingi bwe tupimapima tulabe nga eddwaliro ligenda ofitinga fiti. Era soon ngenda balagane plan yayo nja gipostinga buli mwajja giraba. So wendi wane Busaabala Kirinda sale German straight yena agamba nti wano uwe ajja stopping omulimu ogukolebwa wano. Yena agamba mbuwe yenna sala babere ku social media bogerere eyo jangu wano nze wendi ndi mu kusima Musingi wano ndiwo mu mateeka nagulawo mu mateeka okitegeera nzikirizibwa ko ettaka lino mu mateeka kuba lyange. Munaku nga 2-3 mugenda kulaba nga ekizimbe kitandise situka. Kyagulanyi kasa yatumye erirye nenneewaayo ne mbawo eryange. Kati so propaganda wa mwesigena mukkiriza, diversion wa mwesigena mukkiriza. Kati emboko yaje. Emboko. Kuba kibooko bana basaalimbira mu ttaka ly'eddwaliro community gondi. Yaman. Wegala gwe wa mfanalira wa. Kale gwe mukulaba okuko. Kino kyendiko kitegeeza ki? Omulama kozi gyendiko mbi? No. Imbi Side y'abantu. Olaba bali President Museveni alina obusobozi obugenda mu liisira ejjanjaba. Bobi Wine alina obusobozi obugenda mu liisira ejjanjaba. Ekintu kyendi mu kulwanira kuba munkwata bubi. Ekintu kyennwanira kya muntu wa wansi. Yesuka lwaki bonna abantu bana aba social media basasula sente okuyomba. Bonna bali behind this. Bali mabega wa kintu kino. Otegeera. So kati kino kintu ky'abantu tekiriko ludda. Kusogera ne munoonya ne mugamba wali wa gravity wano. Tegeera eddwaliro muli agala ku kyalo. Tegeera. Ogwo mulimu gwammwe namwe mbawadde omuwaaka. Lwaki gonna mawuli mubeera ndi munoonya amawulire. Kati mbadde n'ekiddako enkya. Tegeera mujja nnoonya abakakiiko mubanoonye mbawe gravity agala ddwaliro wano kitegeera. Vikibuuza. Okay. Enkolagana ayo omuntu ayinza okwebuuza ne Bobi Wine eyimiridde etyo olunaku lwa leero. Eri solid nga eri dobozi ly'abantu Bobi Wine nange ndi dobozi lya mutuuze. Kati kyemanya ekintu kyendiko kituufu naye mwennyini kyalwanira ebbanga lyonna eddwaliro mulirire kiruddu kino enguudo nange kyendiko sinava ku mulamwa gwe tutambulira wamu ng'abooluganda bapolitician good. Naye ekibuuzo kimuuze nganzi otambula nnyo ne Prime Minister lwaki yeetovangayo ko n'omugamba mbu twagala eddwaliro e Busaabala ate nga y'omu kuba mu bifo ebinene. Nakimugamba dda munnange. Kyoka nabuka Prime Minister ningende wa Museveni. Rwanda be wa Museveni. That means asoka Prime. Sako zonna wa Prime Minister asoka mba chairman yero sigu nenjanga nyambuka. Au naitira buyitizi. Ewo mukulu Kyagulanyi. Kwa naye mugundi. No. Kabadde nnono mwana. Akadimanya nageno tuke wa President Museveni. Ngeyo nampise yiseyo. Era nabo Mungu ali banyambye ne ba contributing anja sanyuka era ndivaayo nti bagambe ti Prime Minister yanyambye bwati yalese kino. Nezina abasente enkalu ndizibagamba era nzibanjulire mu lujjudde. Bagambe President Museveni wa Prime Minister wa Bobi Wine. Ne Bobi Wine munyini nyina so kumpayo ekintu mu CPO. Bwana akireetera nja kibanjulira kibateye ku table mbaye baganda bange. Bobi Wine yakkiriza kino President yampadde bwati gundi yakoze bwati nja bibanjulira. Waliwo yagambye mbu abantu abasinga bakuwagira lwa music mbongo okola bino ebintu byonna bye bayita stand lwaki tofulumya ennyimba. Ennyimba sizirina ya hajati. Ennyimba nyingi nze music. Tege ennyimba wezi mpaka kuulya buweeruli endongo weeri ate tugenda beera ku ndongo yokka munnange okitegeera so tulina n'okuba ne ku birala ebiyamba community
Echange kisembayo Gravity otandise okukola ebintu bino omuntu yebuuze nti oli kubanga planningira retirement yo olwaleero because eddwaliro sijja ku retiring ajja kufa bufu time bweribe etuuse kwa sigenda poa toloza mwira kira ku macyantu ntuulaawo nga sina kyenkola ne bwe naava mu bidongo njafuna ekira kyenjo okukola okitegeera omuntu agamba toli ku peero ya gavumenti abamukyamu emirundi gyonna Zambogobuuza gyonna kuba tebanda bankona gavumenti omukulu Gravity ensonga gy'otandise eno y'abantu era y'abatuuze singa abatuuze lumu beekuŋŋaanya ne baggyeewo ne bagamba okusinziira ku ddwaliro okugambye ogenda kuzzaako masomero ne bagamba weesimbewo bakiikirire ekyo sigenda kikola ekyo kyo tekiriimu mu puroguraamu zange sibiriimu ebyo ebyokwesimbawo kwebitabo byange tebinzikiriza nakwesimbawo si bingi bitini it's a private hospital naye ate olaga nti olisonda busonzi oli ku luseke lisigadde liryo lyabwa nannyini oba ly'abantu eddwaliro ly'abantu ensonga kindi sonze kuba buli mwagenda teekako omukono okitegeera engeri gy'otaakera ku makya n'ogamba nti kampeeyo eddwaliro naye kubadde tobuuziza wadde osiriikiridde weddakulinda kampeeyo ettaka lino bazimbeko wabula n'osooka oyita eri bali bonna ne bagaana then eno nejjanga last resort tookere ku makya katima ne kanafuwa n'ogamba ettaka lyange naliwayo sigenderedde nsonyiwe tekisoboke kutuukawo nze munayinza ondaba bw'onoonyereza ku Gravity omutujju omutuufu aba wa kigambo kye talimba tawaana teyekwekereza that means nekino nkikoze nkijje ku mutima yensonga lwaki ntutte time okirowooza okitegeera sikedde sinali badde nkitandikirawo luli okitegeera mwatandikira oyomba winanditandikire mwakalimba wadde okitegeera naye ntutte time teya nenkirowooza nendaba kiyamba tekakubangezeza wano wantu si wanene nnyo okitegeera twetaaga eddwaliro nga linga kuwaneeka tegeera wano nga embabuulidde 100 ku 6 tegeera kantu katini tegeera so nkawaddeyo mulo yange baneiba bo bakimanyiko bali okukena okuzimba wano eddwaliro baneiba bo kati ate be basinga odyayagala nga inagambye ffe abamu twesobola otegeera nsobola okwetika n'engendo oba Dubai ne banjanjabira eyo naye ate mulimu muno abantu baffe otegeera oli omukyala agala ozaala nga talina gundi talina busobozi bugendagenda mpaka Kiruddu nali ngenda dimuterawo wano buli muntu waddembe okuba n'endowooza ye tegeera n'obusungu bwe n'entegeera ye na buli kimu teri gwenyiza kunyega gaana muntu kwogera kintu kyayagala kyonna okitegeera kati abo bwe batyo era obalekala yaabo manyi nga ng'olina abantu boovuga ekintu oba tonnakituusa tebamanya mugaso gwakyo ne bwe kinaatuuka tayimu ng'etuuse bajja ba benyini beekuba emitima bagambe waagwane tegeera so abo si balinaako buzibu tuli ku mission twagala ddwaliro saagala nnyo diversion bungi nnyo mbulaba naye obutebutebu naye bwakuwa akasente gwakola diversion bakuwayo olukaaga awo olubuzaabuza bwoti gavumenti yakwokyayo annaye mungu nanyamba nendufuna so nakubeera wano mbakubiiti nga eating money naye sinafuna sente ya muntu yenna kino kinkunze kiba gavumenti okuwa olukaaga n'ojja ozimbe kataka bwe kati ogezako obuzaabuza sente awo ogezako okukola awo accountability eyaki mpola mpola kyo abantu abali mu gavumenti basiru bo balaba nga wali wasa olukaaga onayenda katugula nkottaka katoyinza gitegeera wantu bayinza kuba wase miliyoni 6 tulina ebbasa gye twakulaba nayo yali bbasa nga miliyoni 3 zaali 3 omuntu avaayo bakuwa sente n'owunga naye obulya byotategeerako tebitegeerekeka bagamba bino tebitegeerekeka wali erino gamba linaku bino tebitegeerekeka ebyeddwaliro tumaliriza ate tunaba kumala